Kusingako ebintu mu mabanka. Kati zino ez'obwereere tugende nazo bazituwe, naye nga Kabaata, kyekakasa kasasiro tebajja kuzifuna. nonsense. Gulavite Ezo gwe bali mu sente, kuvuma ezo Kabaata, sente, Gulavite ezo gwe sente bali mu tebagenda kuvuma zifunako. Baazirya dda, zaggwa nawo. Mbiri Gulavite nagula Tebagenda zifuna. y'omusenyu emu. Aa, Joel Ssenyonyi omanyi yali aguze eki? Joel Ssenyonyi Kabaata, yali aguze eki? okumanya Wabanga nga Laba, kasoke tuwulirize Nobert wano agamba atya. Dolini Kabareebe. Bannange, olina akasajja kano, oba wakajjawa? Nedda, njagala Nange ombuulire. namusanga wano ku Aguze TikTok. seminti n'omusenyu. MP wa NUP kye yali aguze omusenyu oba seminti, aweeyo bazimbe eddwaliro. Mulimu ayina ago amagezi? Wali ayina ago Togamba obusawo bwa amagezi? seminti bubiri bwaleese kati bugenda kuzimba eddwaliro, nga n'ennyumba eyiye naye tagimalirizanga. Kale ye yeefiiriza ozimba ennyumba eyiye, naawe abantu bafune. Mbulirayo wa NUP eyali aguze nga n'5,000 Ate z'abalemu. abanupu Abadde tebali mu anoonya katemba, ye mawulire gwalimu eyo naawe, comedy. kubanga Eyo yabbye comedy. oluyimba lw'omulala omukunja ne gundi ne Shiba. Abadde anoonya mawulire, teri kirala. Eh, talkability. N'agulayo akasawo k'omusenyu, n'agulayo ne seminti. Mbulirayo memba wa NUP eyali akikoze ayina obwo obwongo Gulavite nga bw'alina. Kale Bwongo ki? yagezezaako wa NUP Obwo kyalina bwongo obwo ki kati, obwongo nga Rama? MP, nga MP Obwo wa bwongo NUP. ki? Kale mbadde nsaba Eyo mbadde ng'ogi nsaba nkuwa information gundi eno. Eyo yabadde comedy ddala. Sementi obusawo bubiri n'etipa emu ey'omusenyu bizimba eddwaliro? Nga ba MP ba NUP be twalonda abalya sente za Museveni. Naye Rama, Yagezezaako. Kabaata, Yagezezaako. Wange. Yagezezaako. Kati omanyi Kabaata, nze platform yo njagala nnyo, naye twagala tuwaŋŋane ekitiibwa. Tuba oli waaba ayogere, omulala asirike, kubanga buli bw'obeera ne complaint yonna gy'owulira eyo, w'ogenda ku platform endala tebeewuliriza, tebeewa kitiibwa. Kati Rama ayogere amale, Doni ayogere, Nobert ayogere, yengeri abaliko gye bajja okumanya nti a eno platform gye tuliko yakitivunaanyizibwa, yakitiibwa. Naye woba nga tosobola kukkiriza submission ya Nze mulala. Kabata, kyengenda okugamba, nze sisobola reasoninga na Nobert agamba WNRM ng'ate awolereza Bobi Wine. Yono gwe bayita Yuda alya mu lulime ne mu luzise. Kitegeeza Anti nga mbega Anti wuliriza nze. Wadde nga byayogera gaba mazima, abamu temwagala kuwulira mazima. Talina waagwa nedda. Ekyo kye bayita sympathy. Ate etya? Ate sympathy, nze sympathy, nze ndi muyimbi nti ngenda kuba oluyimba abantu balwagale. Naye Rama, Rama, wali okyegenderezaako nti buli muntu ayingira politics akyuka? Nkimanye. Togamba Nobert yatuuka. Nkimanyi. Nobert kyakola alinga ayozezza ate n'ateeka mu ttaka. Nobert Nedda, Nobert kyayogera kituufu. Rama, wuliriza. Nobert Rama, kyayogera kituufu. Rama, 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 Omanyi ekibiina kya NUP Rama, wuliriza, kikolera politics. NRM. Ku Nobert nga sinateeka muntu mu mute. Katuwulize ku Nobert, naye nga tetunawuliza ku Nobert, nga kasooke tuwulize ku Saku Furniture, dakika emu ku bbiri. Alinayo ekipya kyalinayo okuva ali ku Saku Furniture Ensambya. Dolini Kabareebe, ndaba mwetwala ennaku zino ne Full Figure. Mufaaki Dolini Kabareebe ne Full Figure? Ngenda kunoonyaako nga tebunaba kuziba mu live eno. Dolini, manyize bino byenjagala, njagala omuli Dolini Kabareebe ne Full Figure. Mufaaki? Ndaba mwerangira obukadde, simanyi okweyirusa n'ebigaano ko n'engalo ko n'ennyindo. Oyo mugamba nnoonya waba ayagala bwino ku Full Figure, nze musobola wano, nze musirisa nzeko e Kampala. Dolini agenda kujja atuwe side ye wano, atuwulire ye ne Full Figure bafaaki. Mbalaba beetwala ku Facebook ekyo. Naye Ah, ate nze Dolini ndaba mukazi mulungi nnyo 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 nnyo. Doni, bino biveemu. Kale kasooke tuwulize ku Dolini, soke tuwulize ku Saku Furniture dakika bbiri ssatu. Nawulidde naawe Doni Asia, nawulidde omukulu akuli bubi ku Soloti nga nawe akwogerako. Kati nze anjogerako ki? Kale kasooke tuwulize Saku Furniture okuva Ensambya mu dakiika 2. Mwe mwena mwena baagala Oba ebibajja wamukubidde essimu tumanyire. n'omuyita. Eh, azungazunga nnyini, ayasaamirira. Alinga tampeko za mulwana. Wamma Nobert, tuze gy'oli. Eh, kakati Rama mwagala nnyo, omanyi era ye tasobye ewange. Nze just nayagedde mbawe point of information. Jangu mu kamera zituwe bulungi, ssebo. Nzize kati, nkyogera nga promoter. Ekisinze eno okutabula bano abayimbi ne NUP oba Bobi Wine ke kasente kali ke mwawulira 13,000. Obwagambibwa nti bugenda genda mu SACCO, mu SACCO y'abayimbi. Kati buli muyimbi yeeswanta alaba ayinawo 1,000, naddala abo ba sitayiro ya Ykee Benda, Gravity, alaba ayinawo 2,000. Naye gwambuuza, omuntu aba nga adda ne mu kamera neyewaana nti ye mugagga avuga Range Rover, yandibadde akyayayanira emiliyoni 1,000 ezigenda okujja mu SACCO yaabwe, ekikulaga nti muyala oba bayala. Kabaata, kyenjagala nkubuulira, abayimbi bano obalaba, ezo sente ze bali mu kulowooza nti bakaayanira, bayinza n'okuba nga tebawezayo yadde n'obuwumbi 5, kubanga sente ezo baaziryamu dda emmere, baazisulamu dda mu bisulo eby'ebbeeyi. Kunnyonnyole. Aha, tunnyonnyole. Eno gye nabalabanga buli lunaku. Kati kankunnyonnyole ku Serene Suite wowulira, yali Serene Suite, kati bagiyita Alu Hotel. Baabasuza wali suite yaawo, suite eri mu $5 one night, suite emu, onfuna? Kubaako emmere yonna, breakfast na biki. Munaye omugagga bo we bajja, bo ne bamusaba, katugira tubeera wano, ne babala suites. Abo bakaro nantongo, buli omu ng'alina suite eyiye, babittusi bonna nga basula omwo. Ye Grenade nno wali abula nakubeera ng'asabawo kazigo ku mulyango oguyingira geeti nga taviirawo ddala. Kumbe akawunti na akawunti yaabwe yeekola ki? Yekendeera. Yeebala babadde babaliisa, babasuliisa ekyemisana, kyanca, kyaggulo, owulira? Mpulira. Munaye, olwokuba hoteeri si ya gavumenti, nanyini hoteeri n'agenda n'akola quotation, n'abala ssente nti, "Ah, nze munaye ntaddemu ssente bwe ziti, gwe Salimu ojja kuneetaaga osaaga." N'abala ssente okukakkana okukakkana nga bbiri eri mu buwumbi obugenda mu 7, ssente ze baliiriddewo zokka n'okusulamu. Singa baali b'amagezi tebaalisuzeewo awo, era singa obuwumbi bwonna 13 bwabwe, onfuna? Mpulira. Nga bw'omanyi ebintu, sisitimu ya gavumenti bwe bubanga obuwumbi 13, 7 olwedde bugenda ku woteeri, mmere gye baalya nawe baasulanga, wasigaddewo nga 8. Nga bw'omanyi ebya Uganda wano, sisitimu bweri, obuwumbi 8 wajja kubaawo abalina okulyako okuva waggulu gye ziva paka we zituukira eno wansi, nga busigadde obuwumbi 2. Obuwumbi 2 obunaatuukira okuva ku Pulezidenti Kenzo ne kabineeti y'abantu 12 abo oba 10, nga ku akawunti ya SACCO basigazaako miliyoni 5. Kati ezo ze sente ziri mu bayombya n'okubalwanya okutuuka okubanga balowooza nti olabira ddala nga bali so wild, balina obukambwe bungi ne ku sente zitaliiwo. Ezo sente Mpulira. teziriiwo, tebagenda zifunako. Sente baazirya dda. Tebagenda zifuna. Kate kyenyinza okugamba, ezinaafuluma zijja kufuluma nga tuyingira kampeyini kalulu. Nange bwe ndowooza, sente bazina bayijja zibaweeri. Kino ekiriwo yo gavumenti kyenyumirwa, babeerewaawo beebojje bojje beevume. Naye nga kati kankunnyonnyole, nze yadde ndiwo NRM, ate obuzibu gundi abantu bwe balina obumu, Kabaata ye muntu okuba nga ali ku level y'okwesimbawo ku bweru, si wano, naye nate n'awalampa Bobi Wine. Ye muntu kuba ebintu byakyuka, kati wakyaliwo guidelines zituguidinga, eh? N'osanga omuntu nga wa NUP nga talina na busobozi bwesimba ku bwa kansala bwero sisiri, naye ng'avuma Museveni. Kabaata, ku level y'obweru yabwa kansala bweru sisiri, tolina bw'olina ku debatinga nabikwata ku national issues of national importance, naddala politics. Bwe buzibu bwe twafuna naddala mu generation eno. Ti oli omusanga nga tasobola nakubeera kyamaani weero c one, naye akugamba mbu naye ajja atuzimbireko wano ekiruddu, azimbewo eddwaliro, simanyanga azimbe eddwaliro ebusaabala, naye nga tasobola kubeera de kyamaani weero c one. Nkuwulira. So njagala nkuwe kino mu bwangu. Gravity, nze nga nze mmanyi technique ye gyalimu, ate era ye kimukoledde because Wano abadde anoonya talkability, ekisooka kya bina agifunye. Kabata channel yeno giraba lyamaanyi sebo, kubanga osobola okuleetawo issue ya yoyo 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 oyo egy'empundu. Empundu n'ogimanya? Naye Gravity yali musajjawo ng'omutegeka n'omutegeka, kati ate gw'ovuma gw'oyita Gravity empundu. N'omanya empundu? Empundu kye ki? Nagamba ava Kanungu, eri tulinayo kye bayita Queen Elizabeth, wabeerayo empundu enkyende. Kale zitubuulire mu Luganda Kati tuzitegeere. Kati Bwindi Impenetrable ogimanyi? Eki? Bwindi Impenetrable National Park. Ngiwulira naye sigendangayo. Yesinga okubeera n'empundu. Ogamba amazike, ndaba osi ona Arnold aŋŋamba ge mazike. Ye empundu, kitegeera? Kati buli mpundu egenda kuvaayo emale googera nedda. Bobi Wine takyali kufe, tali ku level yaffe. N'osanga n'omuntu ali nga talina namannyo mu kamwa awoza Bobi Wine, Bobi Wine, Bobi Wine, nga olw'okuba mbu oyagala oluyimba lwo lutambule. Kabaata, Kabaata. Ogamba kiramu. Nange kanjogere. Onaasirike njogere, kubanga ebigambo bya Mr Nobert mbiwa respect, ayogedde bulungi nnyo era ensonga ze nzitegedde. Kati katudde ku nsonga z'abantu abategeera era Naye ensonga bwe tunaatuuka okwogera, naawe osirike nga bwe nsirise, ne Donasiya nga bw'asirise. Era ondeke mmalirize, naawe oyogere. Sumulula. Kabaata. Wange. Wine yavaayo n'agamba ensonga ezitalina makulu tetuziwa makulu. Kabaata, Mr Nobert kyemmanyi muntu w'amaanyi nnyo, naye simanyi, ndowooza oba obutatambulako buneeno nakyo kibi nnyo. Tutambuze ku baana, oba omwana ne waaba asomye, at least akoleko ku bwa sekadaama, alabe ensi bwe zitambula. Kabaata, ensonga z'abayimbi ezo z'olaba tezirina we zikwataganira ku ggwanga. N'ekirala kambabuulire mmwe baganda bange, teri nsi etaliimu bukulembeze bwafugabbi. Kyova olaba ngambye Mr Nobert atambuleko. Nali e Saudi Arabia, king wa Saudi Arabia n'agamba Saudi Arabia yonna batandike okukunama. Abantu b'e Mediina ne kibayisa bubi, kitegeeza ensi yaabwe erimu obutakkaanya era n'obutakwatagana, era kyabayisa bubi nnyo ne bayomba ne bavuma king aliko oli musiru. Era nakati bagambye Saudi Arabia baguddewo amabaala. Kibakosa bo nga boffe, kye tulaba ng'ekitini kibakosa, naffe tuyina ebitukosa. Naye ffe Bannayuganda tuyina okwagala ensi yaffe, nti bano abayimbi tebalina kye bagenda kugatta ku ggwanga okuggyako okuteeka abakulembeze abali mu buyinza ku nninga. Kabaata, Museveni si yagenda okuzimba eggwanga lyaffe oba okulyagaliza lituuse we twagala. Museveni yagenda kujjamu bujja agende. Mpulira abamu bamuyita mu Nnyalwanda, okitegedde? Kabaata, omuntu gwe nga gwe osobola okukyusa eggwanga lyo? Kabaata, osobola osanga omuntu enjala n'olinda gavumenti emuwa emmere? Era olina kukwata Adi, musawo omuwe. Gwe Mr Nobert kyemugamba kituufu kyayogera, naye ensonga zaaliko ali off topic ku nsonga eziruma eggwanga, nti ne politics abali mu byobufuzi balya n'okusinga abayimbi. Department ekyasinza okufuna sente mu Uganda, okutwala sente, ye parliament. Ekyo gebeerawo ng'okimanyi. Bino ebya music industry, buno busammambiro bw'oliko wulira mbu biliyoni 5, simanya obwo busente butini nnyo ku sente ezigenda mu parliament. Gwomanyi sente buli lutuula parliament zeefulumya? Omanye emmotoka buli mubaka bwa parliament sente ze bamuwa ovuga emmotoka ne babala 100,000? Oli ku busente abayimbi bwe bakola.